Naye ku kikajjo munnange embeera nayo si nnungi. Omusajja n'akulimba enkya n'eggulo. Manya ndeetedde ku ttooka, ndeetedde ku nkoko. Ampoleza mukama we yamutumye. Nze bya mukama we binkwatako. Ate ŋŋenda kissa sigala na kimuwaako. Ekyo nga kigaanye. Anna, nakano ajo oba aliwa nnyambeko. Nze bigaanye. Naye nja kitema, nja kitema. Yesu. Bino byonna bikaluba bifumita. Kankisaleesale sirina gwe nkiwaako koza omwana wange kasita nabo bamanyi gye mbijje ndaba ajja aneepankirako mbu ayagala kikajjo nja mulagirira gye nkijje ntemere wano watoototo antemere wano. Kirabika okubaamu ssupu kino kijja kukola. Nakano ajaludde n'okwokya kasasiro oba abeera akola ki? Yenna yenna ajjudde wano. Kambibale ebisigaddeko. N'enkya nja kudda nfuneyo. Nteme bbiri bbiri bbiri. Sirina gwempa. Sirina gwempa. Era okususa. Okususa kutera okuntawaanya naye kangezeeko. Oh, naye yateese buteesi manda ku ssigiri ng'alinga aga nti alina ky'agenda okufumba. Akimanyi waka tewali kiriwo. Ono yagenda kweguza bintu mbu abigulira mukama we. Ng'ewaka tewali kiriwo tasobola kwogera na mukama we n'amunnyonnyola embeera gy'ayitamu. Nti ewaka tali mu mbeera nnungi. Ate oba mukama we. Kati kanneeriire ekikajjo kyange. Kandabe ky'anaalya. Nakano aginfunira ayawo akasowaani. Nakano aja akasowaani kaliwa? Ate ogenda kuva ku kikajjo. N'omutunuulira ntomanyi gye bibeera. Anti nali njagala Nkola ogw'okusimba n'okugenda okuggyayo nkugireyo. Anti lwali wali ongambye mbu nno mbu bikyali bito nga nali njagala kuggyayo. Kasita okirabye gye nkijje nkikusangako. Naye ate anti ongambye mbu nno ngende nkiggyeyo ate goma. Ngeze nkikusangeko. Nnuma. Toli muntu mukulu naawe weeyiye. Ndi mwana. Weeyiye. Abo abaana babeera bafaanana nga ggwe. Anti ndi mukyali mpa ekyo kimpe ekigudde mu ttaka. Sisobola kikuwa wali enkongolijjo yiiyo. Oh, anti enjala nze nnuma. Nange ennuma olowooza tennuma? Wanywedde ku juice Kati esigiri gye wataddeko amanda wataddeko yaki? Wabadde ogenda kufumba ki? Nali ngenda kufumba kyamisana. Kiririddawo. Kiriwa kye wafumbye? Nti tewampadde emmere. Tomanyi mmere gy'ebeera? Tewaliyo musito wa mmere, emmere eno Kati emmere wakitegedde wakozeewo ki? Obwedda oli mu nnyumba ng'otudde. Tugisiibe. Oyo anko waliriddawo? Ali ku TV. Era nga bulijjo. Abeereko. Bino mbimutwalira. Totawaana. Togeza n'obikwatako. Bino bikajjo byange na mwana wange. Nene anti gw'osobola ebikajjo nga ffe tetulidde. Ko kati ffe katugenda kulya ki? Nange simanyi. Kale wakiri kiri ekitototo ki. Ogeza n'okikwatako n'ekyo ekitoototo nkirese nkimanyi nti kito nga ngenda kyesusiza nkirye. Mama enjo. Enjala ng'ennuma. Nkayambadde biki ebyo? Ansobedde. Kiki? Taata enjo. Tekaate nako kunsuba. Biki by'oyambadde? Engoye kiza mu kisenge angu. Biki bye nnyambadde? Kugulu ki okwo kw'oteeka wabweru? Kano angu nawe tuleke. Naye ate onjereza ekisusse. Kati nyamba Kugulu ki kw'oteeka wabweru? nyambadde ntya? Oba olina okwambalira eri munda nawe anko nawe leka tuswala. Oli ofulumye olagawo. Nfulumyeko wabweru nkoye okutuula ku TV nkoye tekyanyuma tekuli binyuma. Olina we weeyongera. Neyamba Eh, kituufu. neyamba kansulemu ekino ngendeko wali Totawaana. Ne wali waggulu toyambuka. Mpozi n'owe oggyemu ekinu ekyo ky'oyambadde. Naye ate nze onyumidde. Akoze atya? Anyumidde akyusizzaako mbadde mumanyiridde muziri engoye empanvu. Nze ze njagala. Kino ekinu tekinyuma. Onyumye, kyukamu Okunyuma katono. kinyuma naye nga kikoma wano. Kyukamu katono. Olaba olaba Kugulu kirengera otugulu twalaga ebweru. Anyumye wama anko onyumye. Anko onyumye. Nze onyumidde. Ah, nze ogwo guno tegujja Wabula onjereze n'okamala. Ah, kibekome wano ewaka. Wakagira abantu eno ntumbwe embi tekusaanira. No. Saafumbirwa ntumbwe naye entumbwe eyo olina genda ng'ogiragalaga abantu. Okitegedde? Omanyi ky'ogenda okukola? Sooka ompe ku bikajjo bye mbandya nakanwagi. Maama. Mpeereza akasowaani ako ndye ndye ku bikajjo. Akasowaani olowooza okatwala wanagambye nti nayogera etya ku bikajjo bino? Nno bibyo wekka. Mpa naye ku bikajjo ngende Sisobola njirambye. bikuwa. Ate lwaki? Sisobola bikuwa. Nange olaba ndabikuta yamenye. Okimanyi bulungi maka gano temuli kyakulya. Oli mu nnyumba oli ku TV osowodde. Kati fe abasiibye ewaka tubijjewo. Ggwe omusajja oli owo mu nnyumba otudde. Bane, ngenda kufunira ebyokukyokulya ewaka. Kiririddawa? Sinaba kutereera bulungi. Ono mukama wo yaweereza ekkumi n'ogenda n'omugulira emmere. Yaweera kimanyi nti naawe weetaaga emmere. Owaaye, mukama wange ate oyagala muzze mu- Kwegamba mubuuze akozesa bukozesa tamanyi nti naawe weetaaga emmere. Mubuuze ebibuuzo bya fulofoto bwe bityo sisobola No. mubuuza oli mukama wange. Omukolera bukolezi takuwa takusasula. Ansasula naye yabadde tannansasula. Osanga bw'annansasula nja kuleeta ssente. Gwe wadde tosobola kwogeramuko naye n'omubuulira embeera eri ewaka. Naye nga nalabyeko Nabbanja. Ah, gwe amanyi bye wasomye. Nze zaadde za mukama wange ono y'amanyi. Kati nno munnange togenda kukwata ku kikajjo. Genda mu nnyumba onywewo amazzi. Munnange. Bintu bwe bityo bwe bibeera naye. Mulabika mumpita mmere. Anti osobola Eh, nze olowooza kyampisiza bulungi okulengera amatooke wali eri. Neesunze neesunze nga manyi amatooke gajja wange. Nange tekyampisiza. Ampoleza mukama we. Saagala saagala nze kummanyiira. Saagalira ddala kummanyiira. Anyumiza mukama we nkola ntya? Si. Naye kati gwe anti tobeerako na ku ssente za kikazi muno n'ogulako. Otegedde za kikazi. Ez'ekikazi ziba za kikazi. Ziba zange na baana wange. Ffe tugenda ffe enjala. Anti oli mukodo. Si nno mukazi mukodo. Nakanwagi? Wani anti? Wabula nze nakitegedde taata yinza tayinza kumalawo 100,000 egya mukama we tayinza. Era yabadde bambi nannondera naye bannange taata enjo. Kubanga lye tumaze tokyamanyi na sayizi yange. Ah, gwe otunuulira kino ekiteeteeyi sina kiteeteeyi luteeteeyi ogenza okulaba nga lumpitamu. Naye kalungi anti. Kalungi. Obulungi kalungi naye agenza okulaba nga kampitamu. Bannaye, amazima gali nti olugwe mbadde nduleetedde Nakanwagi. Eh! Anti lwange. Anko lwange olugoye. Mbadde nduleetedde Nakanwagi kubanga nga njagala akyuseeko mbadde sireetedde. Neyanzanga kalungi. Badde neewuunyizza. Era si ke kalungi ennyo akali awo. Kalungi bannange nga kalungi. Kubanga ekigoye abadde akyambala nnyo olina engoye. Olina engoye ono abadde ayambadde kigoye kimu kigoye kimu ne ŋŋamba nti kaakole ki? Kakyuseemukko. Ngende kambalemu. Naye abadde ayitiriza n'obukyafu ogugoye tagwozaako. Alwawo ogwoza kati agwoza agwoza kiro ate n'agwambala ekikamu. Siddamu okulaba ng'ogwambadde. Bakuleetedde olugoye luulo. Anti bakuleetedde olwokubiri. Ngende nyambalemu. Eh, genda oyambalemu. Kale bakugulidde onaagaana kwegeza ngenda weegezeemu. Kale genda oyambalemu. Genda oyambalemu tulabe. Naye nange ondowoozangako. Ku ngoye zonna zenkugulidde era ku bwolumu leka omwana yambale kagoye obwolumu. Wakoma ddi okungulira olugoye? Yadde sinadde nakoma ne bwekuba mwezi guwedde. Si mwezi guwedde. Lockdown yonna nkimanyi sinnakugulira, naye era bwe mbeera bwetuka engoye nja zigulira. Eh? Ogulira otya nakanwagi n'otateekamu kange? Ekipale kye wayambadde gyo sinze nakigula. Tewalaba ekyakunyumidde, nze nakigula. N'ekiteeteeyi nze nakigula. Kyabuzeemu, ekipale kyabuzeemu. Ekipale naye kyadde kinyuma, nze kyanyumidde jjo naawe. Syaŋŋamba otya nti tewanyumye? Kyova nze bulijjo sikyambala nakyanga. Ah, kinyuma ate mbadde njagala okiddemu lockdown olugwa nkuba out. Nga gye nyengenderamu. Hey! Kale sisobola. Ah, leka naawe, ekigoye Siya, kyanyumye. sisobola kigenderamu. Era nakyambadde kukusanyusa kuba bulijjo kiri eyo nga nkiterese. Naye okunyuma ebikajjo tuli ku nsonga yaaki? Akyo ekyo ekikajjo tokinyogera nako. Ebikajjo byange na mwana wange. Anaalya ki? Okuva ku mata g'okumakya. Ate sikajja alye ku kakajjo. Wandibadde nno ogenda mu nnyumba n'ofumba obwongo gy'ogenda okuggya ssente. Kuba sisuubira nti n'enkya tugenda kusiibirira kikajjo. Anna, kangira nfumulamu wano. Gwekola gwa kuwummula. Ate enkya sisiibirira kikajjo. Hmm? Ntaddeko kuno obugatto owa just nga kagendereko. Kanyumidde. Sooka olindeko. Nakanwagi. Wangi anti nyumye. Tolaba kanyumidde kakagatto. Akamanyiro katandise ddi? Naye anti simanyi. Just nyambaddeko kale nkateereko kuba kagenda. Ezo engatto zoyambadde zange. Anti zizo. Ozinsabye. Nteereddeko buteezi katono just. Zambulemu ku ssaawa eno. Kkirira mangu ozambulemu. Ku ttaama oyambulemu mangu. Saagala kamanyiro nakanwagi. Sebo ovuddeyo ozambadde n'ozambala. Anti nange mbadde njagala nyambaleko kakono ntambule nga bali ab'oku. Kwegamba osaba otoola. Watodde nadde oli mu kunsaba kati nti nfunirewo amaanyi agakuwa. Zambulemu. Ye sooka olinde. Kino kiteeteeyi ki kino ono kyeyakugulidde? Kanyumidde naawe anti tokasika kanyumidde. Taata enjo. Taata enjo. Mpitaako nze shiya gwe owagenze mu katale gundi yambula engatto. Ye ng'engatto zimunyumidde okufa. Anti amatolaba bunyumiddeko nga nkateereddeko just bwe bati. Engatto zimunyumidde. Taata enjo. Ate Saagala nalina kuntabula. okutambuza. Owagenze mu katale okugula olugoye wagenze kulabayo kino ekiteeteeyi. Kale nze omwana bulijjo simanyi nti anyuma bw'ati. Olaba anko. Eh! Ah! Nakanwagi jjamu engatto zange. Ono omwana anyumye. Taata enjo. Nakanwagi Wangi, okyayagala okubeera wano? Kanzijjamu engatto. Okyayagala okubeera wano? Ye, kanzijjamu engatto. N'ekyo ekiteeteeyi yanguwa okyambule. Nawe, Kyambulemu yanguwa. nawe, kateteeyi kange kankyuseeko kali ali kati. Nze negayo ewange tebambayirawo bikwata. Nakanwagi Wangi anko. onyumye. Wabale kusiiba. Taata enjo mpozi ng'olina ky'onjagaza. Nakanwagi mpitaako ogenda oggyemu obugoye. Olabika ompita mmere. Yangu oyambale omuzuyi nagwo yambala oyambale oguteeteeyi gwo. Woba okyayagala okubeera wano yambala engoye zo ezo z'olina okwambala. Shiya. Kano kange anko yakangu. Ah, ah, nze mmanyi engoye z'olina okwambala wano. Ngenda kugenda nkugulira engoye z'olina okwambala. Ne anti nze kino ekiteeteeyi kyantama dda kyantama. Kyakutama. Jangu ogende ogye ebintu byonviire. Nedda. Amateeka gange ogamanyi. Sebo era oyagala kwamba kale genda olutereke. Ojja kulwambalira ewammwe engozi eyo. Lwambulemu ogende olutereke mu ngoye zo. Bwe kiba kiganye. Ne gwe Genda anti ewammwe. wambala wano eno. Wano wange wano wawo. Wawo. Kati bwe nnyumako olw'olumu kikulu. Obw'olumu bujja kukolera ewammwe si wano. Eh? Naye nno nawe taata enjo nno akamanyiro nze nze nkoye okunjooga. Ate kamanyiro ki? Ezo engoye z'olina okugulira Nakanwagi. Saategedde nti lutono lumunyiga. Saategedde. Okitegedde olugoye lukunyiga. Nakanwagi olugoye lukunyiga. Nedda terunyiga luuluno. Jjamu olugoye Neera- lukunyiga. neera Laba lupasuse n'okupasuka okumanya terukutuuka. Nedda terunyiga luntuuka bulungi. Gira. Yambala ekiteeteeyi kyo yangu oyingira mu nnyumba oyambale ekiteeteeyi. Omwana muleke. Sijja kumuleka yangu oyitewo oyambale ekiteeteeyi kyo. Siya. Wenna kagizegiza akabina konna konna akakoma eri mu bbanga ayengera ebbeere totawaana. Mpitaako. Okola ki? Kankambamu olwaleero lwokka Aa, kale. mu kyalo si wano, sigeza nenziramu nenkusangamu ekyo ekiteeteeyi. Dda mu kiteeteeyi kyo. Eh, Bannaye, olutalo lw'akagoye luleese obuzibu, naye kandye ku bikajjo kubanga Nkeyanza naye mbadde saagala kajja mukolerezaako. Onyumidde akagoye. Hmm? Eh, bw'otyo. Eh, ha, kyekyo kyekyo. Ndeeta n'engatto, ngenda kuleeta n'engatto. Kakati akagoye ako simu bwe tugenda ko nefuna wokakweka. Naye kanyumye nnyo. Onyumye nnyo. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Kyekyo. Ee, ezo endala za Bamali kyuyi nga mpanvu. Nja ojja genda oteekeko, ojja genda osibe, ojja genda enkya. Mm, mm. Tajja katu Wabadde mukambwe. Simanyi obadde ogamba ki? Nakanwaki? Wanje anti. Nakugambye eki? Nedda, tewali. Tewali? Anka ali mu kulya bikajjo byo. Anka ali mu ku bikajjo bya. Nakugambye eki? Mbadde mugamba nti nave ku Nja bika. kukwata akambe nkasaleesale, nja kukasalaasala tulabe oba onaayambala bikugu. Gwe nkugamba ng'owuliranga nze kikwatagana ne kukinagabye gyesonyiwe. Lwaki temuva ku bintu byange? Ebikajjo bye nasimba kati ate byokayanira bifuuse bibyo. Bulijjo gwabirabirira. So kati okubirabirira nekibifuula nti bibyo. Obinsabye? Sibikusabye, naye kati Ah, ah, kitegeeza tobinsabye, bibyo, gwe wagenze n'okijjayo. Akakyangu nnyo, genda eri gye najja ekikajjo, naawe ojjayo ekikyo okisuse okirye. Va ku byange. Kiki kyokoze ekyo? Nga kukyusa. Naye ndowooza kati nkasala esala. Nedda anti, anti empewo nnyingi, era empewo enfuuwe. Mbadde sina sweta. Genda weebikke leesu, genda mu nnyumba ofune leesu ogyesibe. Kyagala kulaba ku kintu kino munda kino, genda okiyambule gundi. Kamulina kye munnoonyaako. Gundi ng'olingiza ng'omubbi, wano oli mubbi. Njagala kulongoosa wano mune, kati kati gwe lya nze nkulongoosereze. Kankulongoosereze munna. Ate munna abalidde ebikajjo, bannannyini bikajjo. Owaaye? Nsobola okwerongolesezeza, nsobola okulongoosaawo, nze mbisusizza. Tofaayo. Kanongoose ate mune tunaakola ki? Nannyini bikajjo, nannyini buli kimu. Nze va ku bikuta byange ŋŋende mbitwaleyo. Ate nakyo okyetikke. Naye ndifunako ddi emirembe mu maka gano? Emirembe ng'ogiina. Gino gy'oyita emirembe, gino gy'oyita emirembe. Wanditaddeko omubiri ogwo. Siiya, mpozi ng'ogejja manakunaku. Naye ng'olabika bulungi. Nakanwagi? Nakanwagi? Okyakyusa? Nakanwagi akyakyusa, olagawa? Ha, komawo wano. Akyakyusa ki? Maliriza okukyusa oŋŋambe. Banne, omwana akyusa olugoye lwe, nange Omwana akyakyusa, linda kamaliriza okukyusa oyo koyingire. Kale, owaaye. Mpa, kale, Wano. mpa akambe, mbajje nyafuna. Kukyusa. Habadde Jangu. ndeetera akambe. Ya, banna. Oli waddembe okuyingira. Kati ne bwe nnyingira? Yingira. Kale. Oddawo ate? Aa, ndeka. Munnaye, ebintu byatabuse ate ggwe nkulinako. Nkulinako Okule. riziki. Akanzije. Enjala tenzitira mu nnyumba. Olutalo lwa bikajjo. Tunaakola ki? Gwe ssebo, ebikajjo bye neesimbira tono byaleetako olugezigezi mbu simanya biki aganye okubimpa. Eh? Bannange, naaba kufa, kaneetemere kino. Ebikajjo katu. Ova wa taata? Nva okutema bikajjo. Tonyima ebikajjo byo biri? Nayogedde ki ekikwatagana ku kikajjo? Bannange, waŋŋambye nti tomanyi gye biri, genda weetemere. Nange ne ŋŋamba owaaye. Ng'otema byani? Kankwesonyiwe nteme ebyange. Ebibyo? Hee. Tojja kitema. Tojja kitema. Lwaki oŋŋaana okulya ekikajjo kye neesimbira? Mpaka w'onaagenda n'oleeta ekyokulya mu maka gano nga si bikajjo. Ojja kugenda oteme ekikajjo ekikyo okituule okirye okimalewo. Mukulu, tetugenda kusibirira bikajjo mu nju muno. Nagambye nja kufuna ssente mbagulire emmere ewaka. Lwaki togenda n'otetenkanya okusinga okubeera mu nnyumba kudda ku TV? Ntetenkanyizeewa nga sirina we neetaayiza. Naawe olaba ekibuga bwe kifaanana. Neetaayizeewa. Tujje tulye ku bikajjo olwaleero, enkya nja kuyiiya. Aa, ebyenkya biyiiye leero. Togenda kubeera wano ng'olya bikajjo. Ebikajjo at least ffe bitulekere. Ekikajjo kye neesimbira kyonnyimye. Sikikumye. Enkya w'onaaleeta ekyokulya nga ng'ogenda otema ekikajjo. Togenda kikwatako. Kiri wano. Ewo kyo weekiri. Kiri wano. Kyannumye nnyo, kyannumye nnyo. Eki ekyakulumye Kyannumye nnyo. Eki? Ki ekyakulumye nnyo? Ne nnengera ennaanansi, ne nnengera enkoko, ne nnengera amatooke. Tuli wano twekeja, twetaala, tukumya amasigiri, tukoze n'ojja n'okantema. Byabadde byange. Gwe lwaki weesunze ebintu byetanatuuka waka? Ate banakulengedde obigula. Wanengedde mbigula ye kati wanengedde mbigula yes nabiguze. Ye bulijjo gwabye mugulira. Bulijjo antuma. Yantumye mu katale ng'ali wala. Bulijjo antuma. Kati bwe yanentumye naligambye owaayi ewaka teri byakulya munnange totwala byakulya timune sijja kukutwalira byakulya nange mpayo kati nga ntandika ntyo bimugamba. Aa nga bwe yasobodde okukutuma emmere mu katale ogenda ogimugulire nange we njagala weetume ogenda otugulire emmere. Togenda kukwata ku kikajjo nga sinnalaba mmere mu maka gano. Kati olwo mbale nti ninamu omusajja mu nju ninamu ki? Ssente ngenda kuleeta ssente nempaamu olunaku lwaleero lwokka ngira njiiya. Olwaleero kale ndukuwadde naye nga tokutte ku kyakulya kya mu nju muno kubeera tekiriimu naye kakajjo ke tusigazzaawo nako oyagala kukalya. Kati lengera gira oguzzizaayo nja kweweera gira oguzzizaayo embeera si nnungi njagala otegeere kyendiko yanguwazaayo. Bannange kino kitabuse. Oba ndye ku mugaati guno? Mpaako ku mugaati. Totawaana wano nze ngaba ebyokulya okuva n'olwaleero. Kiki? Ndeka ndye ku bikajjo naye enjala endi bubi. Kuli bubi genda oyiye ekyokulya. Njiye ki? Genda oyiye ekyokulya. Aa, wano we wagamba nti ogenda osimanya wa neighbor wane eri emmanju okwewola ssente ziri ze weewola. Ziri ze yakuwola. Ssente teyazimpa. Naye taata Angel nkoyawo okummanyiira. Naye lwaki onnimba? Ssente teyazimpa. Ng'oyogeza mba teyazikuwa. Gwe yansalamu wano. Gwe yansalamu. Nali ngezaako okufuna ssente nduka ekintu kyange n'onyingira nange ne nzigwamu amaanyi ne mbivaako. Anti omulaba. Kugabe kaseera obeera ng'omutwe gufumba. Ate gufumba ki? Gufumba mamenje omulimbe, omulimbe. Gufumba amazzi olabako essefuliya amazzi ageesera oba emmere etokota. Nakufunidde eddagala. Genda oleete emmere. Tufumbe. Kubanga lwonna limaze nga ngula emmere mu nnyumba muno. Leero lwolabye okukandaala. Okandaala. Anti walemedde okukozesa amagezi go ag'okwogera ne mukamaawo. Naawe akufunira ekyakukwatirayo munnange ogende oyiye eki ekiri ewaka ye embeera tagimanyi. Kati bw'anaazimpa nga ngikugulira oba ng'ogula. Okusinziira bw'ompisizaamu wano nga ngikugulira. Kale kozesa amagezi go kye gagamba. Oba nga nje. Kozesa amagezi go kye gagamba. Oyagala nku oba nze njagala ogigule. Webe kulemye okugula ngamba ngiyiye. Gwe bagamba nange sirina gye nnyinza giyiiya. Aa, gwe wontunulira oba okuba wanzaalamu akaana akamulowooza naggwayo. Mukwano nkyaliwo ate nkyanyirira. Akaana akamu tekayinza kunkutula. Antunuulira. Olowooza akama kayinza kayinza okunkutula nti abalala tebandaba. Angamba bugambi nti olemeddwa. Aha. Ogambye ki? Owulidde. Tolaba nti ogamba nti gwajja okuntemaatema. Eh? Nze nja kukwasayasa n'ambazzi. Ogeza gakutaana nja kukwasayasa.